Nijobulikati umukulu David Lutalo hachalo ja engiri abana ba National Unity Platform jeba mutademu mumulamwa. Ba mtegezeza nti oba alaba nti ebyobufuzi byabula ula mbantu lwaki bannansi abo abakola okwerwanirira okulaba nga beenunula aba abategeka mu show after show buli mwaka lwaki abazitegeka nga takimanyi abantu tebalina ssente abantu batambulira mu kubeera nga baavu abantu tebalina kye bayogera lwaki obeera ggwe ng'oveeri ng'otandika okuboogera ku kino ne kino nti baleke baveeko bajja kusobola okwenunula baleke bo balwanire kibalagwa nti kyamu kye baagala ensi yaabwe ebeere era babeeko kye batuusa mu bulamu bwabwe so si ggwe kuva eri n'otandika okugamba ebyobufuzi sibiriimu byawulawula mu bantu yi lwaki oba oyogera bwe batyo kweno Uganda gye tulimu nga Bannayuganda buli omwaka abayeeyaana okulaba Uganda ekyuse etya Uganda efunye etya obwetowaze bwayo kubanga bwe tuba tukyali mikono gyayise tebukabulwa tulinga abakyali mu bwetu abatannaba kutuuka kulabika nga eggwanga lyaffe nnina so Bannayuganda bakambu Bannayuganda banyiivu n'owoobeerani nene bakulaba nga oyogera ebitakwatagala oba bitabatwala mu maaso baba bakuyinamu okuyisaamu eggaali so twebebaziza nnyo baganda baffe emikono gyaffe mwena abayimukiddemu okulaba nga musomesa omukulu ono manyi abantu abamu baakusomesa ate abantu abamu baakuwandiika ne tuva ne tugamba nedda tojja tumanyira gye wava tumanyiiyo naawe ne tukulaga gye walava ne tukutegeeza nti kati eggwanga lirina kununula bwe bati bwe tukola kino kyekiyinza okutegeeza Abannayuganda bakyamu Bannayuganda banyiivu olunaku olwaleero njagala muntambulize vidiyo yange gwe wenna akimanyi ng'olina emmeeme ennafu vidiyo eno nkusaba ogyesonyiwe giyiteko gwe wenna akimanyi Bannayuganda balina ennaku yaabwe mubaleke balwane mu ngeri yonna gye balwanye si bweri tereera muli vawe ne mwogera ne mugamba babula gundi ggwe walwana gundi ggwe walwana watulwanirira muli vawe ne mbawo ebirabo kubanga mmwe mulemye okuyimirira ku magulu gammwe okubaako kye mwogera ensi yammwe ekyukeko mwagala kutambulira mu nkwawa za Museveni nga emulimbalimba abantu ng'ate mukimanya amazima nammwe mugamanyiima mwennyininnyini ne mulemedde ku bantu temwagala ayitawo temwagala ki mutaddewo emisamu mutaddewo emitego gyonna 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 baganda baffe Bannayuganda abategeeza nti bantu kakati ebintu byakyukamu waliwo mwali mutusuubirira nti twali twesibidde tetusobola kuvaayo twogere twesibidde emmanju eyo twavaayo kati twogera lwatu ate twogera bintu bituufu ate ngera tubasuubiza eggwanga lyaffe lijja kutambula tujja kutambuliramu ne Bannayuganda tube nga tununa eggwanga lyaffe tuba kijja tulemesa tuba kijja tuzza mabega dine gwanga lya Bannayuganda te Bannayuganda be balina se ku gwanga lyabwe mwene munaakola mutya okuziyiza Bannayuganda okwenunula n'abanateekamu diversion mutya okuba mwe mukolera mu diversion mwagala ngeri price gye babagula ne mafuna omusimbi gwa ssente ffe Bannayuganda tuli bagumu nnyo ate era tuli bakugambe batya ninga tuli bukyeki tuli kyamaanyi nnyo okulaba nga tununula eggwanga lyaffe era tuyiwawo omubiri gwonna okulaba nga Uganda yaffe enunulwa ate nga tukusuubiza ssebo mukama waffe ejja kununulwa oba etya oba tutya oba tutya Bannayuganda ffe tulina essuubi n'okulowooza nti no one day one time mukama agenda tuddiramu mukama agenda tuwulira tununule eggwanga lyaffe nga tewali kitukutte ku mukono ate era nga tutambulira mu nkwawa za Museveni era abaana David Lutalo babadde balina okusomesa omuntu yenna asobola okuntambuliza vidiyo yange eno agintuusize ku mukulu gwe bayita David Lutalo olunaku olwaleero njagala muntambulize vidiyo yange gwe wenna akimanyi ng'olina emmeeme ennafu vidiyo eno nkusaba ogyesonyiwe giyiteko gwe wenna akimanyi nga emmeeme eyo tesobola kuholdinga vidiyo eno giyiteko muŋŋambire David Lutalo nti omwana ono kasirye ashirafu mirako talina kintu kye yakola n'essaawa ya leero omutwe gwonna baagubaaze ne bagusiba.
David Lutalo tokezako nomulundi nogumu okusanyira ku tempazi za Banayuganda. Abanayuganda we bagala bagala nnyo, ate we bakyawa bakyawa nnyo. Njagala mulage David Lutalo video yenu era mumungambire nti kasirie yali omukozi akola omulimu gwe, naye we twogerera olwaleero omutwe gwe bamaze okugubajjulamu ne baddamu ne bagutunga. Ashraf teyalina mundu, Ashraf yalina simu mu ngalo ye, naye bamukuba essasi mu mutwe. David Lutalo tozanyira ku tempazi z'Abanayuganda. Abanayuganda we baagala baagala nnyo, ate we bakyawa bakyawa nnyo. Video yenu egenda kutuukako nkulage omwana ono gwe bayita Masudi Luzige. Munnange yali agenze bugenzi mu katale kugula mmere na kyakulya, ne bamukuba essasi akalevu konna ne kayiika. Luzige teyalina mundu, teyalina kisi kyonna, just yali omwana atambula ngagenda kudduka okwegulira ekyokulya. Katusoke tulabe video zino, then muntambulize video yange mpaka ku David Lutalo. Tusoke ne yakasirye tugende ku yaluzi. Yeah, I hope you get well, man. Robert Chagulani wanensoga okwekalakasa kwaliko nga babanja muntu waffe. Nze nali nva ku mulimu olwo lunaku, okitegeera? Nasanga bulungi patronge parking okumpi w'ensula. Abasajja ne banyimiriza, nali manyi bagenda kunteeka ku mpingu banteeke munda. Ndi omusajja yakoochinga emundu n'ankuba essasi ku mumwa, ne ngwa wansi ne nsituka njagala okudduka n'ankuba ku mugongo ne lifuluma mu kifuba. Bazira ne bavuga ne bagenda, bazira kisawe bagira ne banjoolayoola baganda bange ne bantwala ku famasi yaliriranye waabwe. Mwana ng'owulira ebintu ng'ebyo, ng'owulira ebintu ng'ebyo, ng'otandika okuwulira ennagisi z'abaana, ebikazi ebikulu n'ebisajja ebikulu, nga bidda wano bidda mu bintu eby'ekisiru eby'okuzanyira ku bulamu bw'abantu n'obwongo bw'abantu ne politics. Seriously, you know, you listen to such things. I'm sorry to interject in, my brother. Naye baganda bange bakubira poliisi okujja okumpikinga. Bwe bakuba ku ssaawa emu bampikinga ssaawa ezi bbiri. Baneetoloza ekibuga bantuuse mulago, ndayira sitidde Allah, bantuuse mulago essaawa munaana, banzija mu patrol nga bampabula buwaluzi, ne bankasuka mu mochale. Muganda wange nakunda bakukubirawo essasi, bakukubirawo amasasi, my brother. Okay, baganda bange, video zezo zesobodde okubanga nkuteereddeyo. Kasirye Ashraf teyalina kisi kyonna mu mukono gwe, teyalina yadde akambe mu mukono gwe, omutwe gwe bamaze okugusala. Nakugambye gwe wennoowo omutima omunafu, video yange gyesonyiwe. Bamusaze omutwe gwonna ne bagubejjulamu bwe bati ne bagutunga. David Lutalo, tukimanyi muli ku payroll, tukimanyi baba sasula naye temuzanyira ku tempazi z'Abanayuganda. David Lutalo wava Luweero, ekyali e Luweero. David Lutalo okimanyi? David Lutalo gye wava, wava Luweero. Naye ekintu kyoyagala okwesimbamu kinene, kino ekintu kyoyagala okwesimbamu kyesimbiddwamu bannabyabufuzi bangi ne bakiremererwa. Kino kyoyagala okwesimbamu bangi abakirwanyisizza abakusinga amaanyi, abamu bakolanga ne Bobi Wine nga b'amaanyi, baletako Bebekulu ajja alwane luno Lutalo ne lumulema, ne baleta Jose Kamiliyoni ajja alwane Lutalo n'aluddukamu, ne baleta Edi Kenzo ajja alwane Lutalo yadduka dda, balese Katharine Kusasira ajja alwane, ne baleteko ne kubucha maani nga bamanyi nti yajja osobola Bobi Wine because yabeeranga ku lusegere lwa Bobi Wine. Balesa abantu bangi ba big eye bajje balwana Lutalo. We twogerera olwaleero Lutalo baalusuulawo dda. David Lutalo ova Luweero, byonna ebyaliwo e Luweero byonna obimanyi. Bwaba oyimba yimba, tewali yali akuyingiridde mu kukola sente zo, naye togezaako kuzanyira ku tempazi z'Abanayuganda.
Repercussions zacho oino kubanga okimanyi kiche kigenda okuvaamu. Amaka ya manji gacha ine ntana embisi. Nga bantu teba tabantu, nga bantu teba, teba gamati bakuba basirikale, nenga polisi ya kuba abantu amasasi neibata. Wachari wo, waliwo mass graves. Nga bazi, abantu waba zika mubibinja, abantu waba nonya, ba Johnny Bosco chibarama, bachi abuze. Tetutiria manichi abatukako, newe tuwasabe mirambo jabantu waba, baji tuma. David Lutalo chogezako kwa galo kuzanyirako, oyagala kuzanyi, kugezako kuzanyana muliro. Nze mbade nkuwa respect, na yoku fanoro alero, respect je mbade nkuwa nji kujieko. Toso wala kuzanyira kwa na Uganda, nosigaza respect yemu. Fetwa kilizo kusada kabuli chimuche tulina, tulibasa jaba naku, tulibasa jaba avu. Na ye, kuruwa Uganda, jetuwa gare nyo. David Lutalo oyomwana kwa baita Masudi Luzige, yali agenda kugula na chapati, kumudala kwa chapati, kwa mamu kubida kare vuko nane bakaiwa. Olikuwa na Uganda ubaza njila kuba kudalira. Nga ready na statement, sisa njini zoko zesa, zili politiko, kubanga wali wazi kusindi sozo ugeda. David Lutalo, abana Uganda baine naku, abana Uganda babo nyebonye, business zaba ntuzafa, awola betisawe jahamu. Abantu bafirwa business zaabwe, wola wakugona gona maduka, gibaziba zima mbifebe nja uru, abantu bafiridwa business zaabwe buli wamu. David Lutalo toza njira kubana Uganda, abana Uganda nkugambi, bagala nyo, newe bachawa, bachawa nyo. David Lutalo chogezako kwa galo kuzanyirako, oyagala kuzanyi, kugezako kuzanyana muliro. Nze mbade nkuwa respect, na yoku fanoro alero, respect je mbade nkuwa nji kujieko. Toso wala kuzanyira kuba na Uganda, nosigaza respect yemu. Fetwa kilizo kusada kabuli chimuche tulina, tulibasa jaba naku, tulibasa jaba avu. Na ye, kuruwa Uganda, jetuwa gare nyo. David Lutalo oyomwana kwa baita Masudi Luzige, yali agenda kugula na chapati, kumudala kwa chapati, kwa mamu kubida kare vuko nane bakaiwa. Olikuwa na Uganda ubaza njila kuba kudalira. Nga ready na statement, sisa njini zoko zesa, zili politiko, kubanga wali wazi kusindi sozo ugeda. David Lutalo, abana Uganda baine naku, abana Uganda babo nyebonye, business zaba ntuzafa, awola betisawe jahamu. Abantu bafirwa business zaabwe, wola wakugona gona maduka, gibaziba zima mbifebe nja uru, abantu bafiridwa business zaabwe buli wamu. David Lutalo toza njira kubana Uganda, abana Uganda nkugambi, bagala nyo, newe bachawa, bachawa nyo. Respect yo na jokolele de banga. Credibility, joko lele debanga, biyo novi iyo murundi gumu. Kastona agezako kwa galo kuwala mpachagulanyi. Esubili yaba na Uganda. Esubili ya fe. Walai tetugenda kulekera mirembe David Lutalo. Walai David Lutalo siinza kuleka. Siinza kula bango omenke misana tuku ne kuleka. David Lutalo, omense. Osazewo savinge interest za dictator. Wali sigadde mu kuyimba ko ndaba message we bakola teweta ba mazina ganchima galo mazina ganchima togeeta ba munga tosobole mbagala nyoba na Uganda generation wa technologies be bakafuruboka mu bya masimu ne computers genda wali kwa Nifa Tower gwawe nango inacho yagala chonna kuche simu ne computer genda kwa baba yimba yimba tewali yali akuyingiride mu kola sentezo. Na yeto gezako kuzanyira kutempazi zaba na Uganda. Repercussions zacho oino kubanga okimanyi kiche kigenda okuvaamu. Amaka ya manji gacha ine ntana embisi. Nga bantu teba tabantu, nga bantu teba, teba gamati bakuba basirikale, nenga polisi ya kuba abantu amasasi neibata. Wachari wo, waliwo mass graves. Nga bazi, abantu waba zika mubibinja, abantu waba nonya, ba Johnny Bosco chibarama, bachi abuze. Tetutiria manichi abatukako, newe tuwasabe mirambo jabantu waba, baji tuma. David Lutalo chogezako kwa galo kuzanyirako, oyagala kuzanyi, kugezako kuzanyana muliro. Nze mbade nkuwa respect, na yoku fanoro alero, respect je mbade nkuwa nji kujieko. Toso wala kuzanyira kuba na Uganda, nosigaza respect yemu.
Fe kwa kilizo kusadda kabuli chimuche tulina. Tulibasajja banaku, tulibasajja bavu. Na ye, kuruwa Uganda, jetuwa gale nyo. David Lutalo oyomana kwa baita Masudi Luzige. Yali agenda kugula na chapati. Kumudala kwa chapati. Kwa mamu kubida kare vuko nane bakaiwa. Olikuwa na Uganda ubaza njila kuba kudalida. Nga uredi ni statement sisi zanyini zoko zesa zili politiko. Kumanga wali wazi kusindi sozo ugeda. David Lutalo, abana Uganda bayine naku. Abana Uganda babo nye bonye. Business zaabantu zaafa, awola betisawe chahamu. Abantu bafirwa business zaabwe. Wola wakugona gona maduka, gibaziba zimba mbifebe nja uru. Abantu bafirwa business zaabwe buli wamu. David Lutalo toza njira kuba na Uganda. Aba na Uganda nkugambi. Bagala nyo na yu bachawa nyo. Respect yo na jokolelede banga. Credibility jokolelede banga. Bio nobi yiyo murundi gumu. Kastona agezako kwa galo kuwala mpachagulanyi. Esubiri aba na Uganda. Esubiri afe. Walai tetugenda kulekera mirembe David Lutalo. Walai David Lutalo siza kuleka. Siza kula bango omenke misana tuku. Ne kuleka. David Lutalo omense. Osaze osavinge interest za dictator. Walisiga demu kuyimba ku. Ndaba mesa chiwe bako la. Tewetaba mazina ganchima. Galo mazina ganchima. Togetaba munga tosobole. Mbagala nyoba na Uganda generation wa technology. Yes, bana Uganda baina obusungu, bana Uganda baina obulumi, bana Uganda bagale gwanga lyabwe. So obala bo omuntu yenna nga vayo kwogera luse bitakwatagana oba ebitagatta nga bana abayimbi abamu bawe bwakasente okulaba nga bagvayo ne bavola his exchange agreement center mu Robert Bobwen kitu kimanyi ne tubagamba nti tebazanyira ku maziga g'abanna Uganda, tebazanyira ku maziga g'abanna nsi. Abantu bangi beerekereza okulaba nga bebezaawo. Abantu bangi beerekereza struggle okubeera nga babeera mu struggle eno. Abantu bangi bafiiriddwa Rastwageno, abantu bangi babuliddwa akabaabwe, abantu bangi bastragulinze okulaba nga tujja ku dictator. So wetu aba omuntu nga David Lutalo nga avaayo okwagala okulaba nti nno aza struggle yaffe wansi tuba tulina okuyimukiramu ate ne tumugamba nedda kino kyokola kikyamu wano w'okwata wafu, wano w'okwata wakyamu, wano w'okwata si w'olina okukwata era tuba tulina okulaba nga tusigala nga tutambula Uganda ya Bannayuganda era Bannayuganda be balina CSE mbayo kugwanga lyabo his exchange agulanyi center mu Robert Bobwen nga tukulembeddemu ate tewali kijagana era tujja kutambula tulabenga tufuuka abawanguzi his exchange agulanyi center mu Robert Bobwen nga tukulembedde otabalo luno fenna tugenda kuba kya tugenda kufuna buwanguzi bwereere era tubasuubiza nti Uganda ejja kubako ekyenjawulo kyetuukako anti bano bo abeenoonyeza ebyabwe tetubabudde tubawa makulu naye ate tulina obbasomesa n'otukubategeeza nti omukulembeze gwe beerijjirako oba gwe beepankirako mu mukulembeze w'abantu yalina se esembayo ku Bannayuganda era Bannayuganda be balina se esembayo okulaba nga basigala nga batambuza obulamu n'ensonga zonna. David Lutalo mukome okulinnyirira okulwana kwa Bannayuganda. Mukimanye nti Bannayuganda beerekereza okulaba nga beerwanako na bafuneko ebyenjawulo bye batuukako n'okuganulwa mu byobugagga by'ensi yaabwe. So mwe mwenjoyinga obulamu bwa Museveni nga abawa akasente ne Bannayuganda mbeesonyi kuba balina obulumi bwabwe bungi nnyo.